Membo Nanzi nga wa miaka 29 agamba nti yafuna okwenyamira bwe yatandika okuwulira amaloboozi nti omuntu gwe abadde atwalanga kitaawe si yamuzaala. Engambo ze yafuna zaali zimutegeeza nga waliwo omusawo akola mu ddwaliro e Mulago yali kitaawe naye nga yafa. Kino kyasigala kimubobya omutwe. Birooto ebyanzijira kwe kulota nga ndi mu famire gye nasooka okubeeramu before nga ndi muto. Mwami mweru yeru si mweru mumpi atekako white coat ng'ayimirira wala angamba gw'oli mwana wange. Mugeza okakasa oba okugaana engambo zino Nanzi yategeeza NTV ng'abamukuba enganda ze n'emikwano gye bwe baamuwa amagezi okwekebeza endagabutonde wa DNA wamu n'abamukayanira. Muzeeyi oyo gwe yangabira yangamba mwana wange nze sikwesibaako weetwala ewammwe naye nze sijja kukeberwa mu musaayi. Kati nange muli ne mbuuza maama we wange ebintu byayogera bituufu lwaki ate muzeeyi sente sisize sente zange lwaki amugaana okugenda mu musaayi. Waliwo abantu abalinga Nanziri bangi mu kiseera kino abasazeewo okujumbira okukebera endagabutonde okukakasa oba nga ddala abazaala beebo. NTV yatuuseko mu kifo ekimu awakebererwa endagabutonde gye twazuulidde nti abantu abeekebeza mu nkola eno beyongedde. Ebiseera ebisinga waba waliwo konfulikiti awaka nti omwana nga waliwo obutategeeragana nti omwana ono wange si wange oba waliwo omuntu eyaleese olugambo n'alubuulira omwami nti omwana oyo gwe wali omwana oyo si wuwo. Mu kkebero lya gavumenti ewandegeya omu ku bakolayo atayagadde kumwatuukiza mannya agamba nti abantu bataano be bagendayo buli lunaku. Kyokka ate mu kkebero eddala eriyitibwa MBN Nakasero mu Kampala abantu 10 be bagendayo buli wiiki. Abantu abaliyo mu lwenda kizuuliddwa nti be bagenda mu bifo eby'enjawulo okukakasa obuzaale bwabwe buli mwaka. Abasinga ku bano tutegeezeddwa nti basajja. Ndowooza obwenzi bweyongedde mu bantu. Ebiseera ebisinga abasajja abamu tebaagala kumanya nti tebazaala. So omukazi ne waleeta olubuto lw'omusajja omulala mu nnyumba ye ye tafaayo. Dr. Bwanga agamba nti waliwo abasajja bangi nga bafumbo abatwala abaana baabwe basooka okubakebeza oba ddala baabwe. Kyokka omukugu agamba nti ebivaayo olumu byewuunyisa. Abaana ba first born mu relationship eyo ebiseera ebisinga bye tusanga nga si ba musajja oyo. Wakatukeera ku makya kuvaayo tuddayo kiro. Yo olumala okuvaayo nga naye atambula agenda mu bibye. Abasajja be bakyasinze obwenzi kuba nze gw'onkwana bukwanyi. Kati bwe mba nkugaanye lwaki tondeka. Abakyala nabo tutegeezeddwa nga beeyuna ebifo bino okukakasa babazaalamu abaana. Okubeerawo kale nga tomanyi nannyini lubuto okiwulira kuba oyinza okuwagala abasajja abasukka mu omu okiwulira. Kati omwana n'avaayo ate nga w'oli gwe wasooka okwagala nga si wono gw'oli naye. Kubanga oyinza okuba n'abaana bataano naye nga si babo. Kati bw'okebeza omusaayi otegeera ansa ddala abaana basatu bange oba si babo. Dr. Bwanga agamba nti abasajja abagagga ennaku zino beeyuna nnyo ebifo abakeberebwa endagabutonde okusobola okusalawo nga tebannakola biraamo byabwe ne bagabanyiza eby'obugagga bwabwe. Baagala babigabe nga balina assurance nti abaana bano baabwe. Wadde abamu balowooza nti mu bifo bino musaayi gwokka gwe gukeberebwa kino si bwe kiri. Sampo yonna esobola okukola oba malusu mu kamwa oba lususu tukuggyeko akanyama ku lususu oba nviiri. Kyetaagisa 24 okwekebeza era nga kino kitwala wakati w'essaawa 12 ne wiiki 2 okusinziira ku ebyo ebiba bikeberebwa.